Together, together, girls hostel. Girls hostel, yay. Girls hostel, yay. Girls hostel, yay. We're living together, staying together. We are happy together, spending life together. Andika diyo kwetu mokutukirizwa buvunaizwa obutali bubo oyino kiberu wela bidanti Catherine mkwano gwange waliyoza de ku mwana gwe okuzala sisi nsonga wa omanyo mwana bwaluma ensonga jenkwa yakwesonyi wa Catherine sita gakumanya byebaza omanyo mwana bwaluma gwatamanyi mwana bwaluma lwacho lumirirwa Catherine kiberu mama we amuzala tajanga kokungamba kumuleka gwo musanze bukuru sisi stawo pomwanga ko ya de 10 te utomulabiranga nako ngo ngamba muveko ngani kati atenzize nzenzize nenkuwoninga mu bulunju bwabo alinda mama we abajja kuwoninga naye mulinde kubanza sigira kukiriza gwe kiberu kwagala Catherine ate sigira kukiriza Catherine kukwagala watu inachogenda muyamba Catherine sisi tekezo No nyaba kujamu. Nzo kumuyamba bobo butamuyamba gwe bikwatirako. Bikwatako no kuba Catherine mbera naye mu hostel. Owulira. Bwanaba akwagadde tujja kuba twetaga kucho kulya Catherine atuwoleze kiberu ngate kibera ajja kubinonya wafi. Owulira. Mwajja kukula bantu oba kusoma. Si kukula bwe tuba bakula no kukula si musango gwe tukukule coach. Catherine agenda kukula. Bwe bato ina cha kunkula ko ndikano omuntu wange. Taina byagenda kwagala kuba to ina chogenda tuyamba. Kakati nkitegedde. Ngamba bulungi nnyo ngo kakanye ngo jewo n'obusungu nti kiberu nkwegomba nteka kutugabane hey, kingambe nti onegomba ndabe kyenkukolera kubanga kakati kugamba dda sisobola kwagala nidda ensalwa zikususeeko owulira bubi nina gwe nafunye kyokanga ate naawe onegomba owulira gye njagala oli oyagala mbikwagale ngamba nkuyiize nsobola okuteekako kaneeme kiberu nakugamba bulungi nina omusajja owulira ate ku bwana bwa wano Nganawe muwetade. At least ate ndebu fresh as nsobola obwagala. Nyekwe kiberu gwe nkuzendaba. Emyaka esatu nkulaba akasatu oli mukamu. Okambala wiki namba ebyokulya jana obijja waffe. Okuva lwa jana ku campus ebyokulya oja hostels. Ate ezaba wala obagwa bameka bowe ebyokulya. Kola boti. Genda ogule ekitabo exercise book eya 48. Owandike ebyokulya byonna bye nalindidde ebikuluma ngenda bikusasula nedda weekaza tolina kyosobola kuba ne kati kyemmanye njala ekuluma tolina kyakulya ate ogenda kutya n'okujja mu woso yaffe okusabaoba okumpa emmere kyekikuwa olukusa okujja okunga mbabyo ngamba kati toddangamu bino byekuwaali bimpadde nembitwala omwana abingobeza bwana abisanga wanakubuza walit oyo mundekere maama oganye owakyannamukaaka kyannamukaaka Oyo mwana gwala ba mujjo wala. Naye mwe unyo nga kusawe ne semba ya neganye bwati. Onze mama we, eyakere nchane muyonsa ne mulera ne muyonsa. Mbona abona ze gwala ba mpaka sakuchalo. Nenima enyindi za abafizi. Mwete da kasente takakirizangu byenako. Ne sente azikugobedza. Azingobedza kale nze singobedza. Ne wazana uzimpa. Natunze embuzi. Ntunze mwanyi. Ngada basimanyi tuition dismati tebi tezima ne ne wakati nzira yoku mabanja nengo omwana gwemba denfiririra bwate bwako akatofa yo mama ze kirungi ebyo bitegeddeko ndi wachanna mukaka ebade sibimanyi opadde gabuyi kati kamulaba amadda ogena mukolaje ate wali mama omwana wange wadangu ne era sigala mwana wange nedda mama sina chenso munanga to mugamba atate nkugamye mbu wachanna mukaka Nkwegayiridde ajja kundi amama sondoza omulabe bwantu alaganyiza. Tampadde nakadde kutuula. Naye mama, omwana oyo yakula atya? Kubanza munenga nange nakajja wano. Teyapisa bulungi. Omwana wange yakula bulungi namukuza bulungi. Naye oba Kampala simanyi campus. Oba ye mukyankalanyi. Ayina ekigambo kyangambye simanyi musaaki. Agambye omusaaki. Nkyerabidde mbu simanyi mama onzisaaki. Mbu omusaaki. Oba mvumye bubu.
kuvumi sikitegedde. Takuvumye na yo manyi mwala woyo Julie mama nawe yeteeka wayagala okubeera. Nze Julie mama yanvumanga nakajja wano nanjogerera mbeera mu kyalo nangamba ye mwana wa mugagga bayina mansion ono buli muntu abadde amutya. Oyogera otya ku mwana mugagga. Nze era wenkulabye n'engambo batu ino omugenyi era bambi wangambye nti oli nani mwabalongose wakasiwakanye. Naye ate wenkutunuulira mama nentunuulira ne Julie mwalamu. Nebedela nga wamufana ni natala no muwabulunji bono kumwewaza go wabumu mufana nga mne mwana nge wantunulira ndala ze mfana no bia semba yomba fana no bubi mamo njira oyo ulaba juli ayaka dewa gasi kuitamu maso bana kumwana wangu masi madaloga mwocha muzade wonte deyo no mugamba fana na bubi na kufuma simanyo butenji because ebitia nga naka tenji kanukola na uze kewola bambi nga janangu besa Gomez. Nema tu wana kete yagala magomesi. Ne muloko wola katenji kano neso ndo obusente. Na menjina kakewe. Nengamba kangende wola katenji kano. Na ya gambie ndabika bubi. Zine vili zila vika bubi. Zine ya genda musaruni unakulwa jo. Mkoleka vili ngende nga njirira. Omwana gama. Dela dela nze. Mubaliko ubi nza semba yukufara. Achori mama. Omwana wangoyo. Na nkabi ama ziga. Zagala kutonye za ziga. Na ye chanko ze. Chanko ze. Sige nda mkolimira kuba mwana wangu. Neti yandi badde Juliet nankola bwati kujevude oba mama Julia akulide mu kibuga ngebyo mu kibuga nga akulide twabira nga finanga tulima nkugambye baluguye mmere nga Julia alima nga ameketaka emberenge ebinyebwa chai tunya mukaluse kulabikajjo woleje je kushaiwe bikajjo tuse kulabikajjo ne tubifumba ne tuteka kamajale ne tunya made manyebe biri kangulumira yoka na Nee bora nga omwana yo bwate bwankoze. Todda mukumpa mmere yo na ye byange nikata nyo. Sigenda kudamu ku mmere yange. Sidamu kulaba mu hostel ya. Sidamu kuwulira kiberu nga weyogereza ku Catherine. Sidamu kubala banga mwe ate kiberu. Oli mukumi we, oli muzadde wo liki. Olutalo tulugule nkugende sikyaga kulaba ne Catherine. Kakati nyabo. Ate ne Catherine ngenda muoni nga taddamu kulaba. Kati njagala ngende nonye Catherine. Mugambo ubaka bwe mufunye bwantu nide yakutumye inze yetu nena mugambo ulala bubango yakalokole ekintu bwechiti jangu ne gambiri nitumala gantu milabu yomu sigambye nti Catherine yantumye inze yetu bongambyo ngambi Catherine yakutumye ngambe byo nabyo ngambe genda kwasaga mubere mwe atene Catherine ngenda mugamba ngenda kwe kumugamba nti nzize ne kugamba omweso nyu atena yayi nokweso nena mugamba ati byakutumye obingambi nechirala kola chigambi fune exercise book wandika mwe mmere yona je nkuliride nenda jikusata ataweka za atenda kuwa mfumbe ngana ange bulijo bulijo ah waka kati chimanyi oja kungamba kiozo mchere wa kali ya 10 ileta omchere omukalu ngenda leta mfumbe ogenda kujaga mchere omukalu gwali akawumu bulijo ngusawa gomba hey chiberu ensongerie mu wesenyi we Catherine sidamu kubalaba ne Catherine. Catherine tuina ky'omuyamba. Tuina ky'ogenda mugasa nawe okimanyi. Lwaki omulumirirwa nnyo mwannyoko? Ate nawulidde omusima yakuleetedde obulabo. Ebyo by'oyagala kunyuunyuuta abawala. Obwedda gaalubindi ze zikuluma. Ye singa mbadde naso nennyambala mu n'oyongera n'olumwa. Gaalubindi obwedda ze zikuluma. Gaalubindi wekaazaagadde okulira. Olika kopi nnyo mwana gwe. Bulijjo mmanyi olina kiraasi. Okumpa obuwi gagoozi. Sani gagozi, norumwa, mwonyiga. Ebyo byoyagala ngonyunyuta abawala. Chikulumira wa. Nawe gendo bawo muwe byomugabira. Obwo juju gwe siripe zozo muwe gendo muwe. Chiberu, ensonga eri mu byonna tukubeko. Saga akola kulaba ne Catherine. Nkuwulidde, nze ngenda genda mugambe nti obubaka bwe yantumidde mbufunye. Nsuubira gwe guba gusemba omugambe nti obufunye, toddamu mulaba. Siddamu kuwulira nti Chiberu atumye gundi amuyitire Catherine. Tekiddamu kubeerawo. Ati ne Catherine ngenda muoninga ndoze nsonga zangu zulide bulungi. Nkuwulidde genda. Ayi tongoba kwa sibwe yange soma. Genda omaloza aleyo bwana bubu obola bitira bwotyo. Abakazi abakulu nga bubu ota zalaga. Nsuubira okiwulidde ekyo si kidda mu nzire mumba sange. Omanyira manyira otya nti mukeko gwe yamunkwanira omanyi gwe bakwana omukazi gw'omanyi ennaku y'okukwana omanyi obuzibu bw'okukwana kakati ŋŋonzezza omuntu wange mumanyira manyira mwana wange kangende n'ogenda kasoda edda maama kati Julie ogenda mulekererawo bw'atyo mukolere ki asoda kalina mpulira naganywa gampeddeko kanne yuna obudde ŋŋende tansanga wano kuba mumutya n'omuti ogamba sinze nakene tanimumweza kati omulese tolina kyogendako kumukola kyonna mukolere ekigusaakwa temuggo n'enkuba
Osobola kwate mugone ku. Osobola mtu ala ku police ne bamugwa wenyule emigo. Tasobola kudda mukumanyi. Ajja kuchuka. Nayenze nze njya mu njya mugeza ko mutereza mulaini. Nayo mwana wange gwe nakere ntane nzara. Ya. Nangoba. Mfana na bubi. Muzungisa ko butenji. Ndabika bubi. Dala mabiri gona sigasibye. Mbadde nkolerera ye. Nene musauli nsibe mviri. Eze nitwala abiri. Dala dala ngo ino mwana asoma. Mbona abonera mwana oyo gwolaba. Naye juli wa watu wankoze. Sijja mukolimira kuba mwana wange. Naye kangende. Naye atuba kopi omugamba. Sigenda kumugamba. Kuba obi mugamba. Unzisi. Ah, sisobole bibira. Sina chensobola kumugamba mama. Kuba ina kogambye mukamulinda. Ah. Era mbadde nsaba n'ebyo ebintu birya wekangwa w'empwezi. Nze ngenda kubirya mama, sirina kye ngenda kukola wadde n'ekyo. Kumanze just mbadde nfunyemu omutima ogw'ekizadde nze kulimu okufaana nga jajja wange yazze wano. Mayinza kuzibwa jajja. Kati nga muyisa bwentyo. Naye mama olaba. Simanyi na ky'oba okuba bwe nkugamba omutwaleko ku poliisi bamuwe wenyula emiggo tukyagala naye. Omwana mukulu sikyasobola mutwala ku poliisi. Naye nsabira ngoma omutima kuba ne wendi wano nkankana. Mbadde kisubira ti omwana wange yangobesa gomesi neŋŋamba gomesi zezi munyiza. Neŋŋamba kati kangendereko mu kateeteeyi ŋŋendeko nkoleko ne kaviiri. Anti obujulia neŋŋamba mbunno sinyirira. Anti Julia manyira bintu bya maridadi basula nga yatugamba basula ku kitanda kiveeno paka eri ewaabwe firiji weerowooza weerowooza ky'oba okola kati oba ebyo tabimanyi bannange. Kati nze naligenze nenekolako nga mwana wange newe mutaka sukuulu fiizi. Nze gwolaba mmaze wiiki namba mpakasa nempakasa waguli nempakasa waguli nempakasa jangu osimbemu ogwo jangu osimbe jangu okole omwana oyo nampisa bwati. Mama olw'okuba oba Juli wabeereyo talima kati ebyo tabimanyi. Alima Juli nga talimangako amanyi akumbu ebagikwata bulungi nnyo. Nkugambye tumukuliza ku nkumbi. Ngo tujja ssente ne tumuwerera paka bwe yatuuka eyo ku masomero gundi eze za waggulu. Ngayagala simanyi genda ku university ne mutwala. Naye abirabye bukulu nga nze. Bannange tubimugamba nakwegayirira. Sisobola mama. Naye kasita naawe obaddewo. Nze bwe nalyambiridde. Nakuwa simanyi ssente kwata nazikusoseka eno mama. Tokaaba. Mama tokaaba. Toka aba kuba gwere yazale chimpene kuguma nacho. Mbaba chimpene kuchenye. Yee. Banange ne waba mulema asigala mama. Ne wa muzima wa masa asigala mama. Naye kusente ze neetaddemu. Okufana nako bwenti. Nangamba sinyira musa gundi ki. Kale nga tamanyi nti bangi begomba okubako ne ba mama. Kuli ye gombo kubayo ne mama munsi ne waba mulema ne waba kyasigala mama Juli. Nze mutya kati. Nje mulengerera eri oba ne kukumenga wa. Oh, kangume. Mukama mwe mpira saga kuba wantu nyeze zigano irwa ku Berry kino lya kele cha nayonka. Naye mukama mwe. Oli ku stress kiberu bino kibera alabika muyaye kiberu alabika kino kibera mwesonywe akwesonywe kiberu taina chali munyonyode ne mugamba akwesonywe kwatina chagenda kuyamba wulira era bwajana kugamba tisima jesa ina byangambye byebyo nzengeze ne munyonyole ensonga racha ino kwesonywa soko lindeko Catherine obaddenga nange buli sawa sima Jesse kino chimpuba Jesse kiberu sima yabino kiberuta nganda bebintu kibera kulumya omutwe naye taina chali taina chagenda kuyamba ogenda kumekereza nga muchitadde soko lindeko nyina chesta nategera sina bakufuna oko ogenze nokola ki sina kufuna ngeze ne numba kiberu aha ne mugamba akwesonyi banange chichi wabulo nzise. Onzise. Nkuse. Katira shwa mulumbye. Catherine. Kwa manjibi yosubiza. Kukusubi achi nawe chiberu chicho musubira. Kakati nyabo echi kututemu mugamba na kutumieko. Siku ntuma
Nena ngembade nkoyo embera joba denga gozala racho nimira ne gozala mukwano gwange oli mukwano gwange kibeluta ina chagenda kuya ngo amufunira oli okomu njako kati olaba kibelu ye mwenyini munyonyo de nach tegera nti taina cha sobola kuya era te ubali wabula banange chiche nkusubiza wabula banange wabula banange jesse oli muzimu bulijja wegomba kibelunga simanyi No tuka no lumba boyfriend wange no mvuma mbusi nanga neso niwe ndi mwana wo Rachel numirirwa singa mbade sikulumirirwa oba ensonge kunumirirwa nange kenyino ntawanya wabula jese sagala ntabule tonda banga konga nchakala nye mbade sagala tutabuke owulira mbade sagala tutabuke nawo bwakuba kuchankala na chankala na chimwe cha kuchankala na mwe miezi je ebiri gumu oterere ate kiberu kibenga kiwede kibero saganzo bere naye katika nkubulira ko ngenda kubera naye atera ngenda genda mweto ngenda bera naye kubya mugambe sisu bintu atera mbade kusaba olekera okulumba boyfriend wange kuba uwo simulumba ki ngo mulinyi sa ah mweso nyiwe oba nyina stress ndeka mweso nyiwe kino kijja kunze mweso nyiwe kiberu gweta atera sidamo kiraba Sida mochiulia no chiulia. Kuntunga jotu na mnengeli jola vikamu. Baku sanga batia ni chiveru. Wabula mwe. Zato zimbi la komu na inza chintucha wededa. Okulikayo. I'm going to go to the house. Naye munnange Juli. Ate nno wenkwetegereza kati ndabya dandi ofaanana nani wamwe. Yagala kummanyira. Nedda! Okimanyi yali photocopy yennyini gwe ne nani. Ye sooka olindeko. Soda wange. Zubeid. Ono soda we namulese mmanyiwo. Kijja kitya okuba soda eyabadde eno ngali eno wansi. Obo busoda mama wabwe ya nyedeko wabwe kuletelo kubela ngolalo kakwigamba wino yogirela wabwe. Nyoko kumyo kusoda chibi. Mama wangali wa. Mama wabwe ya vudewa. Wawele kede. Zubeda linda wa. Tonga mati ya umuchara ya chuse na akuma wani. Hato wa muna yeguwa mumyo wa dene kendo kamazi. Nize muna ya Zubeda tegangu za weba. Ningambo mkazi yesi tude. Okuve wala hili unazo mkula. Agende watu. Echoza sichikula. Wakati Zubeda. Wandivango yise wo ino kuma. Aje jana uji. Zubeda saga la kumumania. Kati nga guani. Ori ani wangi. Okutani kugendo yita nani wangi. Mbo mkwame wa mgabule soda wangi. Yangami ya kwanti diyako na tevi soda. Paula Juli. Oyo nani wo. Oyagana chidemo emirundi emeka totegera mama una mwadesu ekyo si chidda mama wani Juli made manyoni na sente oli mugaga olaba sente wabadozi musonseka omuwage enda simanya ali ebiki ojagula kati esodo omulalo omuteeka wanda bye wangazi musonseka nanno kandu kandu nawe ino olugambo wabula Juli ate zubeda sagala kunchankana nyatonzi jako jalalo chimanye nti nkumanyi nnyo Kati ate neyonge dukumanya Ngomanyi ikochi. Soka wa nange muwala okuve chenna mukaka. Chenna mukaka gari. Nezibeda ni gumanyi. Abe biyalo chibyo ngamba. Chenna mukaka. Biebichi. Tobi manyi. Umanyu vya muyenga munange. Of course. Lwansonga ye wafe. Jembera. Jena kulira. Katibotari kukulira ngo ine biyalo yalo ngamba. Kati soko lindeko. Mwanyumiza kuchine nani? Omanyi kantu guo ya sama ya sama. Kawote kukubwa inewi intu utubi wa mkandi gambi ya kategereka. Mwanyumizaji. So, na wadensi mbula wali na gambi ya mbdayo mulumi.
mweso nyewe chimo kwa njuri deko chimala sima ni lugezigezo oje warujia kutandika kumanyi ya Zubeida nyamu nae nanya kufana na sima ni wachitao ya itira yoko ni baza la photocopy ye njini Zubeida ya kufana na Zubeida manyira hati yungu manyira ni Zubeida wafudechi wana ofuma uja kutandika kumanyira vote gundi ngenda mpola go fana nya nani nay Julie abundi tombitizi zango manyira Julie omanyi chichori toweche ka water gwa toka Julie nzonsesa yeso kulinde together girls hostel. Together, we are happy together, spending a lot.